bangi mu maaso ga Mukama waffe sallallahu alaihi wasallam kubanga tuli ku polisi ebiyajja okujjawo kusosola kiki bangi amugati zine uyu mutama okusooka yali amutabiddwa bwe yajjukira nti ono gwenjogera naye mubaka wa Allah sallallahu alaihi wasallam tayinza kumusiibira musajja mubi kagere n'ono bwalonzi kumanyi te bweimamu ti nina naye program bweti mpa magezi ki ngeri naye mu maaso olinako obuzibu kubanga Usama Fatima bintu Qais besangamu obuzibu yalipootinga nga ti ya Rasulullah nondera ako ku babiri yamunondera mulala kubanga osanga omusajja yagaa nti nali dereva watulera myaka 2 nenditayalinga nali musomesa wa primary myaka 3 nenditayalinga nti togenda kusanga mwani aganye nti nali mufumbo emyaka 2 nenditayalinga ye program esimu okuba empanvu yakwegendereza naye okwegendereza kwayo konna kuli eno ewasookerwa kubanga newali omusingi obufumbo kwe bugenda okutuula gwandibadde gwa concrete si kuzimba musingi muyabayaba era ebiseera ebisinga obufumbo busookerwako amazambi so sibagenze kusooka ate batambulako omuzingo oloogi biki ate baga bafumbiriganwa oba butagala nnyo kulwaki omusingi gwe baatuka okuzimbayo mufu kyabulabe nnyo obufumbo bwe n'omukyala wo bweyagala okuwasa oweeko omutwale ate okusooka okuzanyiramu mwe oba okosa bingi anti olutuukenge nga maze omuleeta muli waka nga mu butambula ogenze kunonya ssente nga nekisajja omumanyi ebizibu bikubidde era okefudde musuze eri tasuze mubakazi oyo yarabbi kubanga nze kenyini nange nga tanandeetera bibi yasooka kola soka omusajja twali yasubira mu kibirimu kayafudde yalowooza birala oba yasobola okubikola ku nze nga tanandeeta tasobola kupita mu kati kati nono agenze waabo oba bafiiriddwa agenze programu nga si yakusula programu ezekyukirakyukira eyo najasulayo anzise kyamumanyize kenyini naye kenyini nabiraba yabikola ebyo nga afunye obuzibu kati ewakona obwesiga buba butono si obufumbo bukulemberamu ebintu byakalamu obwesiga waka buba butono esimu ebawa mukyala we ndinayima mukyebine tolimba nti mumpe mukasoga nti yenze omukyala naga nti baasi kati omutima guterere nokuze bakukwasa bakuteeka buteezi bati binaseera nokukozesa ani ali awo nomubuuza nti kati lwaki omutima guteredde anti baba naawe tajja kukola bikyamu amakulu amweraliikirira kati obufumbo si programu yakusala teri mugulitayapinga bwalira kati nabiwumuleebyo lwakwetegereza nnyo tewaliyo kintu kisinga buzibu kirimu challenge esinga bufumbo tekiriyo tubula n'abantu ku mirimu bonna basangamu obwangu naye omukyalo oyo gwolaba tawangalikika naye waka tolunda mwembata 5 nosubiri mulo programu tisiyakusala ate nga Allah yagikola nga ye n'okubaawo kubanga osobola okuba nga tolina mbaata tolunda nkoko tolunda mbuzi osobola okubaawo oyo alina okubaawo ate katugambe tuti kyandibira mubana basajja bagendere basajja bano oba nga otuteekawo ebifaananyi bingi bitukusuubira lwaki talina mukyala ateekedde okubaawo osulawo Qur'ani yange olowooza nga oli mugezi nnyo ojja kuterekawo programu ezo olina okuwangala obulamu obukuumu asobola kusulawo Qur'ani yange olina kuwangala bulamu bugumu kuba amateeka njala kuwasa naye ngina kuwugiriza nti omukyala bino byoga ntugedeko kakofi shop kafe tutuleko awo atulino kameza naawe oli eri munyumye kakofi mugende ebyo byesi byaffe bya kiyudaaya linda kumala okusasula omukyala womutwale oba musulayo mu kakofi shop musuleyo sife kokopako amasomero agakola obulungi egayita ebibuuzo senior 4 senior 6 gegayinza okukopa buli obusomero bw'ebibuuzo oba buli obusomero bw'ebibuuzo ebukopa system eziri mugano bakola bakyaba okuwangula kati ekibiina ekyaffe ekisinga bulungi olwokuba kirina amateeka naye tugasulawo netukopa ebibiina ebyabula ebyakwebera ebisemba era bwetuwulira emisango gyabweru ne defilement naki gisira kutandika ku myaka 26 paka kwasatu omubiri guno gwatondebwa ogw'omwana omulenzi
nagujja gugumiikirize mpaka emyaka 2 emeka era kyola ne bannabbi ba Allah bonna tebiyawiza nti tebasukkangaawo ne mukama waffe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawasalina 2 emeka 2 emeka buli wosukka onowooza mala kugula bangalo ngule muluka enene ngule nankani bizinesi sente nyingi omuguga nti fetukooye kyaguukaka muluka sayini emuluka ekulaza amafuta temuli tala myufu wemuvuga nize kyagende bejja kuzikira olwo era tugenda tutunulira abazungu bana bazanya emipiira ali 30 talina mukyala asula mu nyumba ya eka 3 agira nida baliyo amanyi wayatanga omukyala abamu yetaaza manyiwo talina matwaga mufuga olina hadithi z'omubaka sallallahu alaihi wasallam ezikutangira tosuukawa kyafa tugamba sallallahu alaihi wasallam nti addunya sijinu lmumin wa jannatu lkafiri fi lbukhari wa muslim eduniya eno komera lyamukkiriza ate ejja neyabajemu obanga ddamu nti haram nokoma obanga ddamu nti ekiri haram nokoma lwaki naki yafananya eduniya nekomera kumukkiriza tewetaaya wa jannatul kafiri ati baba yemujjana yeyeetaaya nga bwekenti yo aba yagadde omukyala wamusanga manyiwo kubanga yeyeetaaya kuti weetaaya oba omwagadde tokkirizibwa era bwomukwatiraku jahannama yaslaunaha fabisa alqarar osonsebwa mu jahannama ate obuddo bumu olamu twabulabikisa gwa muzambia eki jukira yazigaba nakunyigira awasiza mukyala we wadde obusente butono naye nga mulirejesitadi maaso ga Allah abamanyi ajateekamu emikisa okusinga okubanga mulirejesitadi mukingiddomu ya shaitan anti timuli baboowa wabula yatuteekawo alina byagala tukole yateekawo alina byagala tukole so siga okukola byoyagala era werijja ogenda kukola byoyagala oli mugezi nnyo weti tojja kufuna mirembe ku duniya ate ne ku akhira togenda kufuna mirembe ate nomunange abagenda okufuna emirembe ku akhira balina okufuna emirembe ku duniya biri ebyo ate alifuna mirembe ku duniya tagenda gifuna ku akhira omala gifuna wano Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi webamuzala Syria mu Damascus mwaka 1961 hijiriya omu ku scholars abazibu ennyo mu ummeno botalina kuyisaako maaso Mungu yamwa yagamba nti qalbu lmumin fi sadirihi kahali aljism fi qabrihi omutima gwo mu kifuba kyo embeera gye guwangaaliramu efoddeyo wegenda okubeera mu ntaana kigambo kiri tekiniko embeera y'omutima gwo mu kifuba wano gye gubangaaliramu yembeera yaboddeyo mu ntaana nga bakutaddeyo namuza kefu shekha kalama ajibu jidda kijja kijayo agamba nti omutima gwe gulangulira waasiwaasi panic stress mu bulamu buno obwensi era bwogenda okubeera mu ntaana atwena mirembe bwogenda okubeera mu ntaana ebyo byonna biba tebiri mu mutima gwo wano ku duniya era bwogenda okubeera muki bamuuza ekyo kijja kitya nti kasi oba kumata ga Allah olina okuwagala na stress na pressure na paniki na kina byonna asobola amatyaga ga Allah kati obulamu obulungi bwe twogerako wano si ffe bwe tutegeera obulamu obulungi bwe twogerako wano si ffe bwe tukola ffe kubanga tumanyi obulamu obulungi emmotoka ey'ebbeeyi enyumba ey'ebbeeyi era kati omulimu gwa sente nyingi alina ebyo nga tasalayo laakandeemu alina obulamu obulungi oyo nga tasalayo laakandeemu bamukuma bukumi n'olungi bagula luggule talukwatako emmotoka n'ateeza esuuti ati n'ayitawo alina obulamu obulungi obulamu obulungi bulala ye Allah bwayita obulamu obulungi bulala naffe tutegeramu biki n'esibwebwo naye tuwega nti rabbana atina fi dunya hasana ayi Allah tuwe ebirungi mu duniya wa fil akhirati hasana ne ku nkomerero tuwe ebirungi kyetegeeza
ebigambo bitegedde mwana mashallah tabarakallah panchikanga mukimanyi bira mujje buli alita wakola ki niwe bati banyiga okusigira bonako time yetuuka nga gwe punching bar eri obuto wagiranga nga weerijja olwokubamanyi mwegali ne sente ozirina time yetuuka lwokuteekawo omufikisa kubagenda nkompula ebisimu byonna lwokubonaabona kwe tulina abasajja mu duniya muno tuzanyira ku baana legeddoni oza bagwayo nga ngendo genda bibuuza okusinza ku kadde ekigambo kino kyayogera owekitiibwa Ibn Qahtan fenune eyatihi Ibn Qahtan mumanya aveeri muzubikisitaani myaka nga 10 bukyafa rahmatullahi alayhi mazima ddala bambi abeetegereza ebikula by'abakyala okumanya beauty figa kapira kyesiga okuvanga balundi kapira kyeddakaawo ebyo abaami abamala obudde bwabwe mu ebyo babeera ng'embwa eyetololera mu nnyama kubanga embwa mu bulamu bwayo esinga kwagala nnyama lubugikwana n'ogiteekamu nogaa nti ogirya oba olimba kyategeeza wano ku mbwa njala ogisimbulawo bwoti tekewo omuntu tegeeza embwa ekisinga okugiwomera mu nsi muno nnyama nti kati jawo embwa kati bwogikwata embwa eyo n'ogiteeka mu nnyama muli nga mwetololera ng'ate nokiga nti ogirya ejja kugirya n'ogikubaku obukubi miggu nejja giri nga kyategeeza kyekiruwa kasita obeera mu gabuuziboozi ekiko ekyo oteekeddwa ogwe mu bikyamu gomanyi figeze ennungi gomanyi ekabira ennungi ezibamu bakazi abalungi gomanyi ebitende ebirina okubaawo mukagayo omukazi ebyo si byaffe min khawarim almurua ekamu akalaga empisa embi n'obukendevu bwabukkiriza asobola kufuna kufulu eya sitiiru nakiziba ku bintu ebyo omukwano nebyenfuna awo ejjana bwe tulemera ebintu ebyo bwe tugwira era bwe tuseererera mukwano byafuna ebisinga tutigomya byebigenda tukemesa ejjana okufuna obwesigwa mu by'omukwano ejjana obutandisa ogyerengera kati bwogattako obwesigwa mu byenfuna ngaolina obusente z'abantu banno mukukana bulungi awo olusulo ejjana nga otandika odduulira naye sikyamu sebadde atunywezi n'akasemera ddala batugamba basooka abalongoofu khalaqa llahu almalaika faja'ala lahum uqulan bila shahwa wa khalaqa llahu albaha'im faja'ala lahum shahwa bila aqlan wa khalaqa llahu bani adama faja'ala lahu aqlan wa shahwa Allah yatonda abamalayika n'abawa amagezi nga tebalina feelings tebalina mukwano n'atonda ebisolo n'abiwa feelings birina omukwano tebirina magezi gwe nakuwa bibiri omwanadamu ensolo erina omukwano mungi terina magezi bwe yakuwa bimeka nga kikyayagala Allah tabaraka wataala amagezi gano ge gagafuga omukwano amagezi gano gafuga biki mukwano omanye nti oyo yebaze oli si wange wadde yalabise bulungi oyo omukyala si wange wadde munyiri wange alika era bwe kakutanda omukwano ne gubikka amagezi owangalanga bisolo mubirabe engeri ebikulamu omukwano gwabyo timuli magezi n'abantu gye bali omukwano gwe gwasukka ne gukkuba ne guyisa amagezi tayawula wakati w'abakyala babeera batali babe ebya mukyala mumasaluza wuwe bonna babo amagezi bagabikka omukwano gwe gwasukka tembaleko wasawasa eziizawe mulamu wange nankane yabamu basikiwana omukwano amagezi bagabikka n'ayisukka aye omwana omulungi buli amusala mu maaso kasabadde enusu yaloza bba yatuwa bibiri malayika baffe yoine ebisolo birine natuwa bibiri kino kikonto naye kasa kakutanda Allah nakuwa amagezi nga gafuga omukwano kuno kunsoberako nga bamalayika era kyekitiibwa ky'omuntu yenna gyava yenkana ekitiibwa kyekisibukawa amagezi kontrolika mukwano si buli akusaze mu maaso tukagamba omusomesi gakagamba nosaba akanamba k'essimu nowanika kamesi kuli sanga tuwa amagezi agafuga omukwano kasita amagezi gafuga omukwano ku nsoba nga bamalayika
kubanga luli lwa kitiibwa buli omu abaako ekitiibwa era buli omu abaako kutya buli omu abaako ekitiibwa yawe tufiira bana ebiro byange ebyo byenza nnyo okumpuliriza barakallahu fikum wa jazakumullahu khair inshallah tuwe magezi agafuga omukwano n'okusetinga obulamu bwaffe mu mbeera ya Quran al-Karim tubenga kwetwekumira obulamu bwaffe bukumira mu bifo nga bino ebyogerwamu ebigambo bya Allah tabaraka wa taala kubanga ebbeeyi yaffe mu duniya ne ku akhira eri mu kulabikira nnyo mu bifo nga bino tewali ekifo kirala mugenda kubeera wa bbeeyi mu duniya ne ku akhira okujjako nga ebifo ebirimu Quran oboogera ku Quran ne hadith z'owekitiibwa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam barakallahu fikum wa jazakumullahu khair subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh